Yes, ku PROJOURN Media atemoto luyimba lwa nalumansi omukulu Bobi waendu yatadde onako olwegulo terwalese government ya jeno yoweriti wabura kotadde ne parliament yomuchala speaker Anita Among teyabide seche chimu olwebigambo ne storyline oluyimba luno kwedwa tambulide omukulu Bobi Wine esawa zino oluyimba lweyongede okwata banna Uganda omubabiro olwebigambo baziite lyrics ze yakozeseza aina we yagenze na gamanti weye rusotia ngate toli mwerufu ebigambo ngebyo ati mwatu abamu ababi ulide tebyabalese chechimu omukulu Bobi Wine yayongedde nokwatira ddala ewaluma gagezako kunnyonyola abo abakola nomukulu nalumansi mukola naye mukukutana naye nenga ate kitufu mukimanyi nti musajja mubi ebintu ngebyo Bobi Wine byonna yabyogedde mu luyimba luno era wenjogerera essaawa zino oluyimba luno ate batandise oddugana okubwa ku maradio agamu batandise oddugana okubwa ku maradio agamu nga bwe twalaba ennyimba ezimu ezize zitambula ez'omukulu Bobi Wine zaze akuba ate mwatunga zisojja omukulu Tibwabura n'abasajja be abali mu buyinza nalumansi wuli ya lyrics ezo yadde abantu bavudde ne bagamba oluyimba lwa mukwano naye ate mwatu oluyimba lwabadde lusojjeza ddala omukulu Tibwabura kwotadde na mchala speaker Anita Among nsonga za copyright chovula swa duba terayo na yegenda kupeji atemoto ya Bobi Wine mwatu olulire olulire bigambe ebirimuli na woja kutegera echitufu chidi nti omusajja yeyo gede bigambo ebizitowa PROJOURN Media.